Kakati mufuna buzibu ki okubujja omuntu balimi okutuusa nga ku mitaala? Kusangira ddala wange olaba emmotoka eyo ezze ekuleeta gwesikadi eyo eta kabaale tutikuliraano wennyini. Kakati mubukola mutya obutayonooneka obutavunda? Nkuba musana sanebankubeesabuntuba ngira okiraba wali omusana aguze katibabikao awulikako nekalangala ekanga bukazi. Kale kati bizibu ki ennyo bwe mufuna wano mu kutunda? Kale kisola bakakusinagange abacustomers abacustomanga bandawo nirawo liniye ebibi byakayana bisalirako nabawo liye najja nalamuza nomugulira ebbeeyi nagulirawo. Kati nga wano ene bafeeringa yakusente mmeka? Ate eno ndebe nayo yamitwala ebiri. Kati ate wemanja gala nsawo tunagitolana uba mugisuubuza sente mmeka? Kale ssebo tweyanza nnyo tweyanze tuyamba mu research waffe.